Kale sebo. Nawe jebale sebo. Mugulikeyo mukuzika. Twavuddeyo. Kozi yego muyambi wa musaze nkulu. Yenze muyambi wa dokita. Dokita Abedi. Abedi Wanika. Wanika masaka. Origino oli masanyalaze. Eli masanyalaze. Masanyalaze genyini ya Abedi. Neri munempugi. Ne andi nempuga. Andi twabateka kamanya. Masanyalaze mpuga Abedi. Nena labyenga mupamula. Ate kutya. Kukuzika. Nazirabyenga kagenda bweti. Kabona zikutwana kana. Musaza. Wanji? Na yesoko oneke. Musaza mwazirabye. Kumula kitufu twamula. Ere sakuna na mawada banyi mugende kuzipera kuzikuba engumi. Olaba zesako zi. Nanti olaba. Omuntu omukulu yenna talwana. Fe tetwatutwala kulwana. Naye kali soko tumonyole bulungi. Nzagala tumonyole bulungi. Yes. Okulonda eziddako. Muna abaratya. Sha. Dokita wange. Amaanyi gayina. Agazizino. Amaanyi mu ggwanga wonna. Gwe tuuka wali kabonera wali eyo. Kabonera Masaka. Masaka mu kabonera awo. Kati essaawa zino. Ayinza n'obutajja ku bwa palamenti. Naye abaana zigamba nti dokita yo kati zikuula amanyo wenanga amanyo simusanyalaza kuzikuula zikuula nuupu ze maama we zikuula NRM nezikuula naye nga tewali kusanyalaza. Tasanyalaza. Anti awo gemaanyi mu ggwanga wonna. Yes. Naye nkubuulire musaze nkulu. Do you see what we call Masaka? Neno omwana eno saagunana. Yes. Oza kusitegeera ne bantu babeera kalulu bagawo. Anti kiri bwe kiti. Tuzze tumulaba ebbanga lyonna ng'ajja avuganya ku ntebe. Naye Abedi zavuganya ku ya president. Yes. Naye zaalina mbali inyuma. Zaali kubeera inyuma eri. Nani kati mbadde nkyakumalirayo. Kati bwe yavuganyako ku ntebe ya obukulembeze. N'agamba naye kansooke nzikakannemuko. Nezijja ku MP. Naye osimanyi ndi singa tezaali mwana eno. Tezaaliiseeyo. Omunyampi ye mubaka. Omunyampi siri bwe mubaka. Njagala kutegeeza bwene. Ntegeeza sebo. Akalulu mugenda kawonina. Ate kutya? Akalulu eziddako. Sikunimba abantu ezinabanga ezesimbye kabonera Masaka zigende kubeera abantu nga 5. Mwe mugende kubeera ya 6. Nkusekeredde. Sikunimba nange nsekenyeze. Nange nkusekenyeze. Soko owulira linnya. Dokita Abedi Wanika. Yes. Masanyalaze. Yes. Oli yeta buli ekimusala mu maaso. Yes. Kifa bufi. Wali owuliddeyo ku masanyalaze bayose ebinika. Kati masanyalaze bayose ebinika. No problem. Omanyi ebyobufuuyo ziraba. Tezeetaaga kubeera nga bantu banyiiga. Kituufu. Kubanga politics is a dirty game. Ate nkwagadde. Kati siri bweti. Eyo abantu yo yonna z'okongoza. Eno omunyampi wo. Nene endala eno omukulu we commissioner. Muzakawulya kalulu. Kiri bwe kiti. Nkugambye oli masanyalaze. Gwe buli ekimusala mu maaso. Era what I can advise you nga tezinaba kumamayo. Nga sinaba kumalayo? Yes. You can come to UPC. Naye bwe ziza nga tebazize ku tikiti yoyo omwana. Oza kukanya akalala kalulu oza kukalala. Oli amaanyi ge tegeetaaga bano baagundi. Amaanyi gayina. Tegeetaaga baneno oyina essimu omupe mukubine. Okubirana. Okubirana. Basimu wa dokita mukubire. Omwagazi aki. Nzagala kuzibuuzaako. Ali mu mirimu gy'eggwanga ati obudde buno. Mirimu ya ggwanga ki? Ali mu mirimu gya ggwanga. Wangi? Sirabika naawe dokita ogikuula bukuula. Nedda. Naawe osimanyi ndi temuyina ekagendo ze mugenda. Kati palamenti tugikolamu kyolowooza. Aliwa? Palamenti. Palamenti mugirimu because of who? Mwaza ku tikiti. Yes, twagenda obugenzi. Musulawo ne tugenda ku by-election. Ali kati kiri bwe kiti. Ali mu musulawo. Kiri bwe kiti. Ffe ne bwe tugamba nti tetugiradde ku kibiina. Kati amaanyi ge tuyina. Amaanyi nyingi. Mangi nnyo masanyalaze. Oza kulaba. Tugira buli kibiina. Masanyalaze omulaba. Yes, sebo. Amasanyalaze ya mwana ono saagunana. Era kankubuulire. Transformer n'akatwala we kucu. Ngoza kulaba masanyalaze. Nga nkyali muyambi wa Dr. Abedi Wanika. Kale sebo.